ndigumikiriza nenge obaga munemba nesa muti uya babidi yanga nedda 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 kako tukalikako yanafe twa nga ndubagamba tulira evu odiamu yabada agenda kujivamu era mukulu ala ni kuluzi ya mukubiga na mganda tulira evu tulira evu tuli mukamera tugeza no vamu tuli kucharo echara abantu bo kucharo batulaba tuli mu share abwa odiamu sina chakola kanyimirire odiamu na ajikola ekale soko tuwe ya interview ya bakuru. Yes, today. Yes, today. Sani so cool, Abba. Umutima gwereze. Nenezi jia wano. Nesi today. Ngagutujia. Nigunde ita wano. Ngagutujia saidi. Nuhuwa kutujira walala. Gwereze. Nenezi jia wano. Oli ocha dadi Andrew. Jendi erade. Abato abakuru. Uwe mirimu. Jona mirunzi. Pozi mweyo. Kambade wakati wano. Kambade wakati wano. Mja kumfu. Oya garatu. Mja garabada wakati. Mbahu, demusanywe katono nyodachi kama nina. Unzikiriza? Uwe, wow. Congratulations. Ukufuna awards. Nanti ne award, kati award chizo gamba. Eno tuwa congratulating adeno neguwako. Kabitulina. Ziri satu, what do you want to do? Best songwriter, best producer, best collaboration. Collaboration tutu teru imbaji. Kwa tulina wa? Andele. Andele. Luko le jedala blonde. Omwami ono yeyalu wandika siwe chiri. Eh hey, yatula nalo naluandika. Yatula na? Yatula nalo naluandika. Oluyimba. Eh hey, nanto inotula nalo. No lujjamu ebigambo ebyoka lubayo ngaluyimba. Oluyimba nabo ali olukola walowoza kongo laba lufuna wazeze njawulo laba ngalufuka hiti. Gwe jaso inakola bukozi nobiregera katonda. Okay. Bulolowoza anti lujja kubateruba. Kozi sigwe katonda. Go wandise nyota. Nina ro. Nyota. Tulusubira na ro wazeze nadako ma. Ro wangu dedda wadi olabo luwadde. Olaba ndu wadde chitegeza lwangu. Go wa manyu oluwa. Chiwachi. Amanina. Nyota by the way it's a beautiful piece. Thank you. Baba le kola. Okoze nno guno mwaka otutwala supidi. Chiwachi amfama. Na yenga natero okuberanga mberekereza. Munange mwebale tukakanya mitima. Fetubadde yonga mitima jitwe wanise. Atugamba abana abatabalunzi. Ate byabadde bitanga moja muli mugamba mutyo olwo. Namuri atubyogera tubisalaganya tubigero tubizeli. Wado line bani? Wanje? Wano line bani gowera bileko gukenyini bagambe. Ati chefu dembeba za mwebale tukakanya mitima. Kati chebagamba anti mbu. Kasito amaso go mufirika gali muchi? Mungalo. Kati gano gali ku TV. Bali ku TV balaba. Kati bamaze kwera bilako. Naye baba etuina kati tubabyafuka byabazungu gasoka mungalo kati gali ku kamera. Ne kati byavaludda wakumbuza mbu. Ano da oba celebrity ebintu ino piece of it of course bita mwe bibine ebirungi. So ate na fe babitukola cause it's an entertainment industry. Banaga waba muyimbi webera product yeyo ngira okutunda cause buli omaba yagala kumanya product cheyo je bogerako oba before babirungi it is okay cause it's part of entertainment kati fabamu tumanyi business ngira je zitambula mu ayo business mwaji soma not that waji soma mwaji tegeera nti newe kibao nga nti nnonjogedde ke kyo bakirungi it is okay it is okay your business yes but that's how it is yeah wetu we atonde ba mitima jatu wani katugenda okera ko ku Instagram mu unfollowing because mtia erga abanze san following aka ko mami wange mundeke ayeye kaye yasigala wa basigadde nga eto tuta asobola eleva na wensonga rwachi Echecha Instagram nze sakwana ko Instagram rakubanti abantu olumu bagwena ne bakwate ebintu oba Instagram oba chechichi osegera arenze by the way nze ebintu eba Instagram sinza abiraninga nina abantu ababikwasaganya kati ebyo si kya kabinyo kati omukulu abiraninga Beyonce nate mumukuba kibako bata following Jay-Z osegera so tetugenda ne tuwase ebintu ebintu just bigena ne bitunza mu abantu abamu okay. But abasoma omukwano okay. Bagumanyi nabazali ba mukwano bagumanyi byanjalo tebikwatagana ati bibera byaba bibi social media showbiz showbiz is different sao, from love so kati tebabuza buzibwa enchanja kujijjawo kati bajja kunkuba kinabomba mbafomba ndi ositegera just so, rakija kogera mwa okale katono katono which is okay rakikolera business it is okay it is okay we ba bibi it is okay we mwogera but until we find out the truth era nawo kizula noga bambi chali kino but wetuda mass communication journalism bibao we wow ngato maliriza obugambo obusembayo eri ba fans go tubagala nyo tubagala nyo sawa zino Nina Rose
aina kayimba bakaita ennyonta eh mchala mugoberere wa kabinyo muyimbi wa kabinyo baby waffe omugole waffe era musigalenga musubscribinga wa kabinyo era nenyimbe mpya zijja tusubira disingo yo ma tuliwa na wako byakutya like any time ka kuogerere wa manina tusubira di collab ya baby anytime. Better walk. Let me talk to my mama. Now with Florence, I'm a very big fan of you. Thank you, thank you so much for having us. Kali mkwano. Ayinina Rose wamu ni Daddy Andre webatu Gambia. Maybe awaji soma nebaji tegera. Atosobola kubera anga taka kazanyo okabasinga. Okay. Embera ndoza bwetu bwe. Hali ndoza emitima jiongedde okubakakana. The girl and the boy. They are sitting together. Kati nao, ngatufude umu. Likoda era butija. Oluwaka na akaimba. Ndavye vinyuma. Na yonyo miru akaimba. Ndavye sasa mweja akaimba kwa chito kutuwache tukakua airplay. Tumala uwego. Baji kabli. Ukakuba mkubi. Baka bli. Mwini nwe gama nizu nakaza nizu nade simanyi. Nizu saate gedeti weba mwalu gana. Nambila kwa umano ya vayu na akubolu imba. Abadaka mu mauli kwakola chi atambula atabachi atambula mmone obawo munnavayo na gamanti bali basatu kutida na abadukako